mukadde waffe tetuyinza kwegaana buli lujja lubeera n'embeera zaalwo. Omanyi ekibuga kya Senegal Daka gwokyesomedde? Taata ngambye buganji Daka ate gwokyesomedde? Taata nkimanyi kaakati mbadde esaba tutambulemu ekyo kuba mutulabyeku, mutusanze tuli mu miitingi yaffe wano yakyalo. Yes taata. Wadde tubaddewo n'akavuvungano ka ttaka. Yes taata. Oli yaguza omuntu ettaka? Yes taata. Kati wadde wano mu miitingi nga bitusobedde era nga tubisalira amagezi? Yes taata. Kati oli bwe yamuguza ettaka? Yes taata. Tubadde tuliyawo nga ajja n'ettaka mu kaveera. Nagamba nze mukumuguza ettaka. Mukole kyenkola. Eryali erino. Yes taata. Kaakano okugyako ngaolina kyogera naye ng'ekyamazima tubadde tusaba mutulabeko nnyo tweyongere mu maaso okugyako nga mulina oba abawolereza simanyi naye nga ffe tuba twagala genda mu maaso n'olukuŋŋaana lwaffe. Kitaffe ttaka si kibi essebo wano tuli mu lujja ayinza okuba tugaita tugende mu kasolya kawali waggulu nayoka naye taata olw'ensonga eyo esebo okutuuka mu kifo kino kituuse olunaku olwolwaleero tulina ensonga eriwaeyatenkulu gyenaalisabye gyesategeraginnyonnyole abannyonnyofu bano nyonnyolanyonnyoke obunyonyofu bwolina taata nyonnyola taata ensonga eyo nga si ndala esebo joli yabalamu wano nga omwaka gugwako tugenda tuyingireyo okusaba otyo esseguku ku lusozi waggulu sooka oleke ntereere ye taata otyo tuba tuli eyo essaala tekutakati manyi omuliro mpulira netandikaawe kutta omulire kutakati kutta omulire kutakati mukoowoola kyenva mpulirayo omuntu afukumula essaala eyo kya ena okuyanga yogere nimize zitegeera sakalaba ye mwana muwala alina kyalengedde mwana mulenzi ng'asaba essaala mukadde waffe kyenva nsooba mpolampola nsembera we yali ne mugamba leka nkuyambe otyo nkutusiza mawulire eri abakulu akakooga ti nakalaba olwo wali omukulu alinaolwo wali ogenze kusaba kusaba naye waliwo agamba nti nakalaba ne muga tutuukire oyo agambye ze nakalaba yandibanga alalaba gwe kaiwe gutyo bwe gwali naye n'agamba eri abakulu abamusingako otyo kyabatwala wali omukyala natugamba onomese nga nsonga asengeko ensonga zonna ezeewaffe era taata olwaleero kwe kutya mukadde wa naye kiba tutuuka awo tuweta tuti n'alengera omuti gw'amatugunu nange nenengera okwepeera nemugamba epeera lisinga ettugunda kubaddeko limu nga lyengedde nagamba nditwala nemugamba tolitwala liriko nyiriryo webatulagidde tukyamye wataata nagamba ayagalako epeera limu eryengeddero limu era litwalyo taata naye natugamba nti wetukaano waliwo senga nsonga olumu abeera namayumba era nagamba nti ebiseera ebisinga abeera mu madirisa zonna kati ayinza okuba nga atuulira naye banakugamba ndamudde olukwe webatyo mumakaabantu webatyo taata kino tutuukanga wano senga namirimu ajja kubako eyo gyakola emirimu gye kale senga naabanjula wasalako abeera naaba oyo taata yavesolwaleero kaakati bwebubanga bwegutyo bweguli ngenda kutuma omwana wange naye senga oyo alabika abeera kagendo kawanvuko njagala afune entambula agende amuleete entambula naye bwekabatanda nga tabamanyi